Kale, muri mutya mikono gyaffe mwe nabali ku lifestyle, muri mutya mwe bali nyo gobera lifestyle. Dr. Virgin oli wande ya hospital. Ndabira mami ne daddy mubera munyonyo. Yes. Ndabira no muyimbi amanyikidwa nga Rizzo Pass. Munda bile bulungi mutumide. Athen watuvudao Rose Construction kuziro musafu munana munana, chinana munya, safu mwe mukyenda mutano. Actually ojja kuyita abakuyambe kusonga zokuzimbira enju bakubire plan. Nebirale bigenda kongera construction akwangwire. Omulimba gugonzi zoba oludda wawo nawo oli okola because order ne mukwatagana ate ne bakolera kyoyagala buli awali ekibi n'ekirungi we kijja bino ebigambo byayimbibwa omukulu amanyikiddwa nga Abdumlas yayimba kale akayimba ka Sula Sako eyali best man yafundikira nga ye mugole lwaki ndugeze ku nsonga za locusts enzige zino zatandikira zizenga ziyitamu oba kuva Ethiopia paka Kenya ne Kenya ne zifuuka ekizibu ekyamaanyi nno nibazirwanyisa nibazigoba nezesoga Uganda bwezaze Uganda nesoka zifukira ekizibu naye kirabika ate zaalese bulesi kyakulya abantu bekiti gumu kara moja sub-region iyo nabagulu wa Moroto enzige gye zisisidde bazirabyemu omulamwa ogwaddala jukira enzige zino ziva mu family eya grasshoppers grasshopper mbantegeza ng'ensenene enzige n'amayanzi eyo family eriyem abasoma science Dr. Virgin nyambako bino mumba bisoma bulungi muluzungu bakita bakisi anticity ino family area omwe ziva kigamo kya runa science naye okuchikudiza mulimi lutegero bulungi olafe nti enzige amayanzi grasshoppers nensenene zezimu ngabolaba kapa ngabolaba enochi taiga ngabolaba chita ngabolaba neche chilala wechidwa mukoweri yes nga leopard engo ziva mu kibaita cat family olazifanagana then enzige grasshoppers amayanzi bichi gava mu au bo bano bazirabemu ekyokulya era abalabiddwaho nga bazikaza bazanika so that befuniramu ekyokulya jukira wali waffe mukuyokola ebisinga okuwomerwa zensenene kasaba na sansi batugambye nti enzige ziwoma zijude full of proteins tezina buzibu kukataniko zilia era zo barasedde okuyamba ko government mukuzikwata aba barasedde okugamba government esokerinde ko fuira bo basoke bazire kwatire bazeriire buli nange nandi agenda testing kera amanyenzi gewe zili bana ndetere ko nange mbulireko wade nga government evuddeyo nibalabula nibagaba ne mweso nyi wenzigo zilia okusinza kwa gure bajiri akwasaka nyi songa za agriculture abagaba ne nzige ezimu twazifuide ndagala ekambwe ate bwe munazi lya azizo kwaitira obuzibu kirekeza singate bazifuide osanga singa abantu tebakola ki singa tebazifuide singa enva zaabwe zedda mu ggwanga kuba okusinziira ku bantu bekala moja nekyempuliddeko kuva ebagamba nti gavumenti ebaleke kubanga enzige embu zaalibwako since 1960s mujenkaga eyo lwezasemba tulumbwano baaziryanga ng'enva nebazokya nebazisiika ng'ensene bwe muzirya ate bagamba enzige zirimu proteinous zirina proteins nyingi okusingako ku nsenene can you imagine enzige zina protein ya kika kya waguru nnyo okusinga ensenene. Can you imagine the situation? So wali muzirya wali government erimbagamba temuli anzige ebintu bekikula bwekityo kitegera. So katulabe bwemba musaze okuzirya muzirye museke muzinaze nnyo kuba zagenzeko eddagala libazifuire ezo mwazitegede naye we batana wakuzifuira bazifudde mu byakulya so kyekyo.